we twogerera HAJJI HARUNA MUBIRU yamaze dokulondebwa nga manager wa alienskinug1 kubikwatagana n'ebyensimbi nga sente zonna zonna eziva mu tuwa alienskinug1 zakola HAJJI HARUNA MUBIRU yazikunganya era yavunanyizibwa kukuzisaasaanya. HARUNA MUBIRU bwe yabadde wali ku press conference ya alienskinug1 yategeezezza nga bwe yaweebwa obuvunaanyizibwa obw'okulaba nga sente zonna alienskinug1 zaakoze yamanya ensaasaanya yaazo n'entereka yaazo wamu n'okuziinvestinga. Era ng'ono yategeezezza nti sente zasobodde okufuna okuva mu alienskinug1 nga bamubuukinze olwedde yamuwadde amagezi ng'era we twogerera ezimu bamazidde okuziinvestinga mu real estate. Era ono yategeezezza nti akaseera we kanaatuukira nga alienskinug1 takyatunda ajja kuba ali seefu mu buli mbeera yonna kubanga investments zamukoledde teziggwaawo ate zibeerawo. Era ono yategeezezza nti alienskinug1 amwesiga ku kikwatagana n'ensimbi era yategeezezza nti sente za alienskinug1 azikwata nabwegendereza buli lwazimuwa era ng'aziinvestinga. Lwakubanga ono yategeezezza nti olumu aziinvestinga nga alienskinug1 takkiriza. Ono yayongedde okutegeeza nti akola ekintu ekyo kubanga ye akimanyi nti music leero omufunamu enkya tomufunamu. Era yategeeza nti bwe yakuba oluyimba olwo olumanyikiddwa ng'ekitooke abantu baamusaba nga aluyimba emirundi nga 12 ku buli show naye kati teri n'omu amusaba kuluyimba. Era ng'eyo y'ensonga lwaki ainvestinga sente za alienskinug1 bulungi. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga ate era teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo video. Musibe bulungi, mweraba.